Okwikolera lyesanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole. Mu Uganda ya leero ebyokwewunda bikutte akati waggulu ne wansi. Leero mu Delta Tukole nange Trisha nkuleetedde omwami Matovu Pius ng'onono musizi wa njala. Agenda kuba atubuulira biki byafunye mu bizinensi ye era agenda kuba ng'akubiriza omuntu yenna ali eyo batya bw'olina okutambuza bizinensi. Kale katubeere nga tumufuna obudde buno. Amanya edoboozi nze Matovu Pius. Numusajja musizi wa njala bannange nkubiza abuuka bannange mwenna abali nga munyuma emirimu webaakalimu okuna n'okanyooma oba tojja kufunamu bannange nkubiza abuuka bannange mwenna abali eyo batalina mirimu gwe mukola nfunyemu ebirungi era bingiko kubeera nguzeemu ebyetaagisa mifaliso bitanda nguzeemu era bingi kale ebirala bisala kumalayo Delta Tukole. Kulirira lyesanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole.